sente sizili na kati ya chapter jigalewo eche dagala kubida nagaye kubida ku mama wa kuyambe ku sente kubabe mwatu ulanganga mwogere mulowoze bi ekijega jegejo mbu kuzala kuzala gwoli osana na mwana omu n'abaana ababiri baba banji kugwe kati kuba akafaananyi bwe nvambula mu bwenseno abaana bagenda kubeera bati olina obwongo bwonna obusobola n'obbagulira akakoota y'akawunga nze ngula emmere awaka nze ngula buli kintu kyonna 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 ekiri awaka kati gwe mbuli omulimu gwa awaka ku famire kiki ky'okontributing ng'abakazi abaala balimu amagezi wapapa kufukumula baana bano omuntu akubuuza wali opapa ki kiki kye wali ogoba toyinza na kukinnyonnyola nze nkimanyi bulungi nnyo okutandika ebyo byonna byonna ebyokuzaala omwana asooka zeeko ababiri ozotandisa okunnyonnyola nga bweweetonda simanyi saategedde biki biki byonna byali byakijega kubanga eri bakugamba nti zaala kye kijja okuyamba okwefuza omusajja ebyo byebakugamba byakisiru fe abasajja tunuulira abakazi bakola balina kye bayamba waka kati gwe mbulira waka oyambawo ki ndi mukubona abona kusasula kumalayo school uniform z'abaana nti school requirements ndi mukubona abona kumalayo school requirements mbu ate omwana yalwadde kakati olwedde ennaku z'omazeyo spendi z'emitwalo 10 ku ddagala kyokka nga n'eddwaliro lya bwereere kati onyumiza mbu ate waliyo simanya emitwalo 15 za bino gwe yiiye engeri y'omwana wo gy'ona omubeezaawo nze bijja kukola byensobola ebisigadde biveeku sinze nakutuma okuzaala enzaala ey'ekisulo omukazi yenna alimu amagezi nakugamba nti ne bw'ovaawo kati w'otusula okutuuka ku main waliwo gundi za kliniki bwa mirundi esatu buli kamu kalina family planning gundi gwe ku lulwo kiki ewali oyinza okukola olyoka onyumize mbu simanyi mu kisenge tebaaliyo simanyi bikitolooza nti nze ndi musiru owulidde sooza nti nze ndi musiru senga ndooza kati okyalina oli mbananga ndooza kati owezezaana 8-10 kuba tolina magezi kadesa weno omuntu akubuuza abaana bana okeera kumakya kutuula waka omunene gw'olina okukola ndooza gwakukeera kumakya kusaba sabbuuni n'oyoza ego nagwo mulimu omukazi aguli awo nagwo gwoyinza okutegeera.